Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV. Yes, all right. Nyongero kweba zagwa mulonje yekumide ku Trendy TV East Africa, number one online TV. Ekutusa kubuli update, ebaya kagwa ungera kumulundi guno. Ngenda kutusako ka audio kasema komu alimaziga akubidwe migo mu buwambe eraga manti waya ye eganye okuddamu okukuba saluti ekoze ntondo jukira abantu banja abazenga bawambibwa kati nono semaka taliye kabali basajja babiri abagamba nti bawagizi ba kibiina kya National Unity Platform bali maziga basiba maziga nenga sina kutusako mboze mbujuvu ngenda soka nkuwe kuka audio kabasajja bano benyini obawulire omukubo omuwulire ngaloje na kujalimu bafundira mu nju kati nga sina kutusaka kuka audio nyongero kujukiza nti tewerabira okusubscribinga tewerabira okona mukada ko sobola okubanga ofuna notification ya buli update yonaje tuba tukutusako uno musajja mumwe wulirire ko yenyini bali abasajja bakuba notuka nobeerawo wansi katosobola situkae mulimu be bakuba amatu ne gavaamu omusaayi nga gakulukuta omusaayi nakuba oluyina owulirango nomala ennaku nnyanga omuto guwo we bali batutadde sound zitwali tuwuliranga sound zanyoni nga ziggwawo n'ennyonyi nene n'ennyonyi endala ekitegeeza nti kyaka kyali kisaawe kinene n'emmotoka ze baatukwatirangamu nga tuzuulira amaloboozi ag'abasirikale temmanyi kuliko mulimu afire kuba kubanga waliyo be baatujjangamu ng'abasajja bakuluku ne bagamba kugwe okaabakaabanya obuli wamu bakulumu ne babajjamu ne babatwala ne bakomawo ne batugamba ani omulala akola ki akompleyininga ennyo kuba waliyo gwe bayinza okukwata naye nga balinga gwe bakutte mu bulagwe ng'eddoboozi teriva bulungi naye ng'alaja nga bamukuba kibooko aba bakuba engwala kuba mulimu n'abatuuka okugamba afande lwakiri bankubemu amasasi n'oli n'owulira gwe nga tositoka noga n'agamba afande omugongo baagumenye gwakutuse sikyakola sikyasobola kukola kiyimirira sikyasobola tuula kuliyo n'omulala omulenzi saizi zaa naye bamukulamu amannya asa. Alright, ndowooza owulidde omusajja yeninga yennyini ng'alajana ennaku gye bayitamu atugambye nti abamu babakuba amatu ne gavaamu omusaayi bakuba kwegamba ne wetamu ensi n'owulira ng'oyagala bakuba amasasi naye bali abakulu bo kye babaako kiba kimu kubonyaabonya okuddemu ku magezi kati nno n'abasajja bano bali babiri era twogedde nabo naye bagamba nti bawagizi ba kibiina kya National Unity Platform basiba maziga ssaako n'okuvundira mu nju zaabwe nga bagamba nti bawambibwa abantu abatamanyiddwa era ennaku ze baamala nga bawambiddwa baatulugunyizibwa bubi nnyo ne batuuka ne kweyo embeera gy'owulira gye bannyonnyodde era nga kuliko n'omu yatugambye ye titakyakuba na salute olw'okutulugunyizibwa kwe yavaako bano nno okuli Joseph Nkoyoyo Kyakuwa ow'emyaka 23 ssaako Fred Kamya ali mu gy'obukulu 5 nga bonna batuuze ba ku kyalo Katogo mu ggombolola y'e Nama mu constituency y'e Mukono North be bali maziga mu kiseera kino bagamba nti baawambibwa nga 22 December 22 nga bannaabwe 13 campaign wakati bawambibwa ne bannaabwe 13 mu kampeyini wakati wa muna NRM era minisita omubeezi ow'amazzi Ronald Kibule eyali kumbiranye ne muna Noop Abdulu Kiwanuka eyawangudde okulonda jukira mu biseera by'okulonda we ebyokulangirira awangudde side ze ye Mukono omukulu ono minisita Ronald Kibule ayina embeera gye yassaawo n'atuuka n'okuleeta bannamagye ku polling station oba awantu we balangirirwa omuntu awangudde ne bassa omuntu oyo yawangula ku mudomo gw'emmundu ne baagala omuwamba omukulu oyo kye yawakanya n'alangirirwa munnakibiina kya Noop eyasobola okuwangula era Kamya agenze maaso n'atugamba nti wayise ennaku bbiri yasuulibwa ekavule mu munisipaali y'e Nansana nga 24 December 22 nga yenna akubiddwa era okuva olwo atandise okuvunda ebigere amavivi alumizibwa mu kifuba n'ensonga z'amaka omutaka yeegaana okuddamu kuba saluti ate kyakuwa ye
owe miaka abili mwesa tuwa gamanti oluva nyumaro kutuwa aliwa yaline vane okuli Patrick Bagambe, Fred Jingo, Rashid Kaunda, Sulaiman Chiwanuka, Sakone Junior ainebiona wakatimu kukulu kusama ziga Bagamanti abasajja bakuba omuli okumenya emigongo okujjamu abantu amanyo okumenya amagulu era asubira nti waliwo bannaabwe abayinza okubanga battibwa imagine omuntu okukubanga kuba kumenya bitundu byo bya mubiri abasajja bano bayise mu mbeera etagambika ku nsonga ezo twogeddeko ne ssentebe w'ekyalo Katogo era ssentebe ono byekwasova ne siyagamba nti bali mukutyanga abantu bonna abawambibwa bonga abakulembeze tewali yabategezaako era bambabala babulabi nga bazze n'ebisago abalala bakyabanoonya tebalabikako mulimu n'abalala bebawambanga nga bamutwala mu kkooti ne gumusingirawo ne bamutwala eluzira oba mu makomera agamu nga kitalya wabula ataddumira poliisi mu bitundu by'emukono Abakali Musiho agamba nti yafunye okutegeezebwa ku nsonga z'abantu okubuzibwa wabula poliisi etandise okunoonyereza ku nsonga eno jukira mabegakawo twakuwa ne kugulire nga omukulu w'amagye guti alaga nti alina abantu be yakwata ye nga ye ng'era bali mu kubuzibwa kana na kattano ku nsonga z'okuwamba abantu era ne tukuwa ne ku list eyafulumako era twakusuubiza okubanga tugenda kubanga tugoberera ensonga eno ku mulundi guno be bano abantu be tukuwaddeyo naye tukyaleeta abantu abalala bangi nnyo kuba bangi abantu be mutamanyi abayise mu mbeera eyo tugenda kuba tubafefettayo omu ku omu babe nga batunyumiza ku mboozi ezibeerayo eyo ku ngeri gye batulugunyizibwamu oboolyawo ebintu bino bwe tubibaweereza n'abantu abalala ne babiwulira oboolyawo ensonga eno enaatuuka ku abo be kikwatako ne tulaba oba tufuna obuyambi komenti nga tusobole okumanya endowooza era ne oba olina ky'omanyi osobola okukomentingawo wansi ne tusobola okuba nga tutuukirira abantu abo ne tubajjako information gye tuba tusobodde okubajjako teweerabye oli ku Trend TV East Africa number one online TV ekutuusako buli update yonna teweerabire okusubscribinga teweerabire okukoona mukadaako osobole okuba ng'ofuna notification ya buli update yonna gye tuba tukutuusizzaako weekumire ku Trend TV gweno mukwano gwanga mpuliriza tukyakutuusaako emboozi endala nyingi nnyo weebale nnyo. Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV.